olugudo luno oluva ejjinja okudda e Kamuli. Abatuuze baludde nga beemulugunya ku ngeri gye lukolebwamu akasoobo nga lwalina kuggwa mwaka oguwedde, kyokka nga nakati ne gye buli eno kampuni ya Dot Service tennaba kulumaliriza. Kigambibwa nti olw'embeera eno abagoba b'ebidduka baasalawo okwongeza ssente ekibadde kikaluubiriza abantu. Enfuufu ennyingi ku luguudo luno yeeviiriddeko abantu okuteeka emisanvu mu kkubo olwaleero, ssaako okulukumamu omuliro nga balaga obutali bumativu bwabwe. Era kye tulwanira, twagala batulongoseze oluguudo, oboolyawo tujja kufunako eddembe wane mafubira. Kino kitutte ekiseera ng'abatuuze b'ekyaye nga n'ababadde bakozesa oluguudo luno olwaleero bakaluubiriziddwa kubanga emisanvu gibadde mingi mu kkubo. Tibatuwuliriza, bawuliriza lulimi lwa kwekalakaza kye tukoze olunaku olwaleero. Era lwokunaku nga bayizeemu baakola oluguudo ati tujja kuma kwekalakaasa paka nga batandise okola oluguudo n'otuwonya ebintu ebiri muno. Poliisi nga buli gyegezezzaako okukakanya abantu baneze embeera mu nteeko naye nga buteerere. Ekiddiridde abadde ttiyaggaasi na kubakakanya lwa mpaka. Poliisi era eriko abantu beekutte mu kavuvungano kano. Bano basigadde bakyagenda maaso n'okwekalakaasa kwabwe nga n'omulabirizi wa Busoga Michael Kyomya y'omu ku bataataaganyiziddwa ng'abantu bazibye oluguudo era atambuzizza bigere okusobola okuyitawo. Ebyalo ebiwera mukaaga Mulamba, omuli Namulesa, Mafubira, Mutayi, Kagoma, Buwenge okutuuka e Kamuli, abatuuze basibye beekalakaasa. Amagye oluvannyuma gayiiriddwa okuzza embeera mu nteeko nga kigambibwa nti we bajjidde poliisi ttiyaggaasi abadde abaweddeko. Wabula aba Dot Service tebasobodde kufunika kubaako kye boogera ku mbeera eno.